Wow, thanks okulaba Farouk. Bannange nze nebaza mukama okusooka okusisinkana. Olunaku olumu nali njagala ompandikeko onteeke ku channel yo ne baŋŋamba Laneek eyo level yoyo tonagituuka. Kakati nebaza mukama olw'ekyo. Yes. Oyogedde ku kyokuwa kaye emmotoka anjogerere. Tugende mpola Laneek Gwani. Yes. Laneek nze president w'abayimbi ba gospel bonna mu ggwanga lya Uganda. Aba Uganda. Yes. So kati Laneek tusooke tutandike ebintu bya Leviction bye bituleese wano. Tutandike Tandere concert. Yali ku Cricket Oval Lugogo. Ekintu ekyo wakiyingiramu wali mutegesi, wajjanga sponsor, wajjanga muwagizi. Okugaba emmotoka okuwonnaawo tutandikewo abantu bategeerewo because side ya Leviction nagifunye. Okay. Njagala nfune side. Leviction mukwano gwange from way back. And nali muyimbi wa gospel. Era abantu abasinga bamanyi nti omuntu yenna aludde mu bulokole amanyi Afande Laneek. Nayimba oluyimba olugamba Yesu agamba jangu nga bw'oli batuwayiriza siddogo. Nyimbye mu makanisa 738. So gali mu Uganda, actually Uganda ina amakanisa gasukka mu millions and millions. Kakati Leviction yaŋŋamba Laneek ngenda kukola concert Cricket Oval. Mabega kawo yali ampitanga ku concerts ze naye nga concert etuuka oluusi nga siri mu ggwanga. Ne concert eno yagenda okutuuka eya Cricket Oval 28th November. 24th November yali 20 something November. 24th November sola kwerabira lunaku olwo. Nze nali US. Nangamba Laneek concert yange eri 24th. Nemugamba okay fine. Let me see oba nsobola okukyusa air ticket yange. Nkomewo at least a week before. Yeah. Kakati nenkyusa air ticket yange nenkomawo 1 week before. Kakati jjukira nti bw'oba otambula oluusi tosobola tambula na hard cash. Oyina ziwayaringa ku kisaawe bakugamba olage buli ky'olina mu nsawo and all that. Kati bw'okwata liquid cash na mungi, your question kati nasalawo okukola is to wire my money back to Uganda. Bwe natuuka e Uganda neninda sente mwalimu weekend. Ate jjukira sente transfer etwala 3 to 4 working days. Challenge yaliwo is sente ne zijja nga zirina okutuuka after concert ya Leviction. Kakati Leviction ngampise obviously nze buli concert gye mbadde ngenda ku Comedy Store, Alex Muhanja manyi very well, Jose Chameleon Balama manyi very well. Bwe mba ngenda ku concert nze ntuula ku table. Oba yakakadde oba ya million 2 nze mbeera ku ki? Mbeera ku table. Kakati munnange ne mugamba how much is your table? Nangamba table ya million 2. Ne mugamba njazikuwa. Kakati atuuka ku show nangamba Laneek come. Ne mugamba sente tezinabakola ki? Kutuuka saagala bbanja. Nangamba no, Laneek come. Mwaliwo before we came. Nkussaamu ekitiibwa jangu obeerewo ku ki? Nalinga agamba nti mwaba mu inspire. Exactly. Yakyogera ne ku stage. Akyogedde actually eno social media y'amaanyi because he has spoken it. Agamba nti I honor all those who came before me. Oba okitegeera bannamaganda bannakibuuka Laneek n'abalala. Mubadde mufuna video clips ezo. He keeps on saying that. Now challenge eyaliwo is bwe twatuuka ku concert Cricket Oval Lugogo. Natuukawo nga bukyali nga bakya sound checking nga Steve Jean wali bakola sound and everything. Ne tusaba nako. Twafukamira awo ne tutandika okusaba. Ne tugamba Mukama leeta abantu. Concert eno Levi aleme kuswala. Because teri muyimbi wa gospel yali yeesimbye mu Cricket Oval. Oba okitegeera. Era wiiki emu eyo gye nakomawo okuva America. Natunulanga nga weekanga billboard ku kkubo nga kuliko Tandere replay. Omusajja yali buli wamu. N'entandika okulaba nga gospel music arrives. Ku mulembe gwo. Exactly. Because ebyo ffe byatulema okukola. Oba okitegeera. Kati bwe twatuuka ku show Levi n'ayimba natunula mabega nga Prince Nika Kai CEO wa Federation yali USA. Yes, nangamba Laneek concert eri eti eyo nenkwata ebifaananyi ne mukubira. Kati jjukira kamera kati essimu ng'eno tosobola malayo abantu bonna mu Cricket ki Oval. Olina kuba angeno okyusa okube angeno okyusa okube ne angeno. That is how successful
that concert was. Okay. Obokitegera. Kakati mba ntudde bwenti nempulira eddoboozi nga liŋŋamba siga emmotoka ne Vixon gy'abadde avuga. Lwaki ngambye gy'abadde avuga? Nina mukwano gwange bamuta Ambassador Tony. Ambassador Tony bwe nali USA yaŋŋamba Lanek mbadde nsaba ku convertible yeeyo ngira nkola ki vugavugamu ne mugamba gende waka okole ki oginone. Bwe yatuuka ewaka ne bagimuwa n'abeeraawo ng'agivuga. Olunaku olumu n'agenda ku church. Bwe yagenda ku church ewa Pastor Bujingo n'asangayo le Vixon nga y'omu ku bayimbi abazze okuyimba that Sunday. Le Vixon n'amugamba nina abagenyi bange lwaki togamba Lanek ampe ku mmotoka eyo nkima abagenyi bange mu mmotoka. Munnanga Ambassador Tony ansindikira ekifaananyi nga le Vixon anyumidde mu mmotoka n'omanyi enviirize nga agikutte bw'ati nga wow ng'olabira ddala superstar olabira ddala celebrity. Kakati ddoboozi nga lijja emmotoka eyo n'ebijja abadde avuga tuli ku concert ntudde ku table oba okitegeera. Kakati ntudde ku table mpulira eddoboozi. Kakati ffe mu balokole tulina ekintu kye bayita okusiga n'okukungula. Kati neŋŋamba eno ensigo nga y'amaanyi because emmotoka si kyekintu ekiri awo oba nti munnyo nti buli nnyumba erina oba okitegeera. Nempulira obuzito neŋŋamba Mr. Peter lyantudde okumpi ne mugamba Mr. Peter mpaayo miliyoni emu. Mr. Peter naŋŋamba Lanek sitambudde na ssente. Mr. Peter is a billionaire. Buli lwagenda awantu wonna abeeramu waakiri ne miliyoni 5. Oba okitegeera. Kakati ne ŋŋamba mukwano gwange omulala bamuyita Ivan Whites. Ivan Whites ekitone nnyo abeera n'emitwalo nga 5. Ne mugamba Ivan mpa miliyoni naŋŋamba talina. Ne mugamba Ivan olina meka? Naŋŋamba Lanek sirina. Ne mugamba mpa emitwalo 10. Munnange ku olwo nga abagagga bonna abaneetoolodde tebaali muki tebalina ssente. Nempulira eddoboozi nga likomawo siga emmotoka emirembe ne gimbula ne ntandika okutuyana. Oba okitegeera. Nasituka ne ntandika okutambula nga bwe mpita mu bantu ngenda ku ki ku stage neŋŋamba kati jjukira ne bw'obeera mu church abasumba baffe tomala gava eno mu congregation n'olinnya ekituuti because balina security oyinza okubatuusako obukyamu. Oba okitegeera. Kakati bwe tudda ku muganda waffe le Vixon mwenna mumanyi Steve Dean bannange Fenon mugimanyi. Fenon babeera ne security right from the stage wetandikira around it like this nga bakuuma. Munnange nayita ku musirikale ng'alinga ali blinded nga tandaba. Weegayirira babawunza bakuyamba ogende ku stage n'okola bw'oti omukono le Vixon tondaba. Le Vixon n'agamba oyo mumanyi kuja. Kakati si bwe kyali. Kakati nze kintu kimu kyentegedde olwaleero nze nakula manyi abalokole tebalimba. Temulimba. Okitegeera. Nakula manyi omulokole tasobola kukyusa kintu akyogera nga a spade is a spade. Oba okitegeera. But olwaleero olwe ntandise okulaba ebintu ebibeerawo mu balokole ne neewuunya. Abantu beefuula abantu bannanfuusi. Oba okitegeera. Sigamba nti Levi munnanfuusi oba Levi nti yeefudde. But nkulaga examples ez'abantu b'enzize endaba nga actually Bible egamba nti misege naye gyambadde ebyoya by'endiga. Tokisalamu n'okikyusa Faruku. Sikyusa. Okay. Yes, kakati ntuuka bwe nti nyambuka stage askari waali security weeri bonna. If you look at that footage properly, olaba nga le Vixon yali ayimba bw'ati n'akyuka. Waliwo ekyamugamba akyuke because by all means omuntu ayimirira ng'atunudde eno tosobola manya nti waliwo ajja behind you. Yawulira ekintu kati aba akyuka bw'ati nga nange omukono ngwanjudde bwe nti. I want you to look for that footage. Bwe nnyanjula omukono bwe nti Levi teyambuuza nti Lanek oyagala ki? Lanek ogenda kwogera ki? Yampa buwiki microphone. Bwe yampa microphone nendyoka nsiga emmotoka. Ebigambo byange mwabiwulira. Nagamba ensi gospel music ekintu kyonna ekifaanana bwe kiti nina kisapootinga sirina kirwanyisa.
I have to support Levickson. Olwokuba gospel music ayina wakoze ki watuuse message eyo yali egenda eri abayimbi ba gospel bonna, yali egenda eri abasumba, yali egenda eri abakristaayo. Because kimanyi bulungi nnyo Farouk, abayimbi ba gospel bakola ebivulo abanne batabijjamu ne tuyimbira obutebe. Struggles ezo tuzibaddemu bannamaganda bannakibuuka bokudi ba Judith Babirye oba okitegeera kati nga twetaaga okulabawo enjawulo. Kati Levickson atuuse, he has arrived. Oba okitegeera ng'omulokole Katonda ngambye sigga oba okitegeera nenkwata ensigo. Omuwa motoka ki? Mercedes Benz convertible SLK UAX eye motoka by then ye yali emotoka ey'ebbeeyi gye nali nina mu lukyalwa. Eye motoka ye motoka gye nali nsinga okwagala nga gye nvuga nga ngenda ku beach, gye nvuga nga nyambadde shorts zange and stuff. It was my favorite vehicle. Wamuwa ng'ojja ku mutima gwo oba wamuwa kufuna mataala ga ku stage? Kati kankunyonyole kuba yagamba olina okuba nga wali oyagala ki mataalagetinga kamera zikkubemu okole ki oyitire ku gundi ye. Kakati kankubuulire era wakimugamba n'omugamba mukama wange Farouk, kankubuulire kino era njagala kino kitegeere nti before Levickson's concert erinnya lya Lanek already lyali livuga mu Comedy Store, erinnya lya Lanek lyali livuga mu ba media personnels, erinnya lya Lanek nga ne bw'okuwandika mu Google ngereeta oba okitegeera. Kaakati tosobola keera ku makya n'ogamba nti millionaire anoonya butaala. Bwe mba nali njagala obutaala nsobola okukola kye bayita press conference, nempita ba bloggers, nempita ba media personnels, nembasasula ne batuulawo ne mbagamba njagala kwogera kino eri eggwanga. So many people have done that. Oba okitegeera, I could have done that, I could afford it. Oba emmotoka gye nali nsiga nali nsobola ogikwata nengamba media mumugikozese kyonna kye mwagala, nze njagala butaala. Oba okitegeera, but nali ngondera eddoboozi erya Katonda. Nga we nkunyonyodde mu balokole tulina kye tuyita okusiga, era buli lwe tusiga tukungula. Tulabye ba Robert Kayanja nga basiga, tulabye ba Pastor Jackson Senyonga nga basiga, tulabye ba Pastor Namutebi asize emmotoka nga 2. Kati buli lw'otuula wansi w'abasajja bwe batyo n'agamba nti nasiga. Nga bw'olaba okusiga okwa bulijjo, osiga ebijanjalo okungula ki? Bijanjalo bw'osiga gundi, bw'osiga kasooli ate tosobola kungula bijanjalo. Bwe wamugamba Levickson ky'onkoledde kino sekiraba kintu kye nali neegomba okukola onkubyemu amataala mutuufu amataala gano gonkadde sigafunanga. Kaakati kankunyonyole kino muganda wange, njagala nnyo omuntu bw'aba agambye nti Lanek alina kyayogedde, mpa voice recording, mpa screenshot oba mpa video. Omulembe gwe tuliko gwa social media, kamera ziri buli wamu. Eyo concert njagala okugamba nti buli media house yaliwo, okitegeera, ba bloggers bonna baaliwo. Actually nange nagezako okustoppinga ba bloggers abamu nga mbiraba bitambula ku Facebook ne bagamba bannange abooluganda stop. Nakubira ne Levickson essimu ne mugamba Levickson, gamba abantu baleme kumpostinga for my own personal protection. Kubanga oba weewala ababbi oba weewala abantu ba opportunists okujja gy'oli. Ne mugamba nyamba, naŋŋamba Lanek, this is out of hand. Kye wankoledde ensi yonna yakirabye. Abantu nsisinkana abantu in day to day life ne bagamba, nabuuza afande gye baleko, n'omugamba kale, n'omugamba have we met before? Nagamba no, twaliyo ku concert ya Levi ng'omusigamu ki emmotoka. Ne mugamba hey, thank you for supporting gospel music. Kaakati Lanek, kyenjagala okutegeera lwaki Big Ben pa airport buli wobadde ogenda oyogerera Levickson, okitegeera? Yes. Obadde oyogerera Levickson buli wogenda namuwa emmotoka
newabeera mu bayimbi wooti wobeera mu bayimbi nobagamba what are you talking about? Oh my God. Vixen namukola ki? Olaba mpale Vixen emmotoka kati who are you? Biki ebintu ng'ebyo bye bibadde bye bisinze okuluma omusajja n'agamba okozesa erinnya lye buli woogenda newobeera ku TV ku shoyo newobeerawa oyogerera omusajja nti wamuwa emmotoka waayi. Kakati nja kwogera kino eri kamera ekyo sikikolanga nako. I am being honest to you. Yeah? But mubalokole nga nkugambye tulina okusiga n'okukungula. Gwe asize owa kye bayita obujulizi. Ti Mukama yeebazibwe neebaza Mukama nasize ensigo ey'emmotoka ekibiina ne kikuba enduulu oba okitegeera nga n'oyo gw'osizeemu because it is two way gwasiga osuubira okukungula naawe gwe basizeemu n'ofuna ekyo ekirabo bwe nkusigamu eno iPhone 11 gwe agifunye ofuna omukisa okitegeera nange asize nzikiriza Mukama nti waliwo enzigi zagenda okugulawo nfune ki omukisa oba okitegeera kakati Bible egamba nti we shall overcome the devil by the power of the testimony. Laneko okutuuka wano nyambiddwa abantu nze nsuziddwa omuvubuka bamita Abikawo ali Bulaaya yansuza oba okitegeera nina abantu abamentorinze Jamil Sechanzi Pastor Semambo bamentorinze okunfuula kyendi olwaleero. I am not self-made, I've been made by people. Oba kitegeera kyengeza okunyonyola nze mbaddeko mu bulamu nga n'engato gye nnyambala si yange empale gye nnyambala si yange. My life is a testimony. Naye abantu abo bonna abazze nga bacontributing akantu akatonotono mu bulamu bwange paka n'olwaleero mboogerako nze ku kifaananyi kyange kya WhatsApp nsobola okuteekako ekifaananyi nga ndi mu nnyonyi sobola okuteekako ekifaananyi nga ndi mu hoteli ey'ebbeeyi mpozins oba nga ndi mu ngoye ez'akabi but the reason lwaki nina ekifaananyi ekya Jamil Sechanzi ye musajja eyakyusa obulamu bwange. I honor and respect him. Abannayuganda ekisinga otutta kwerabira abantu abatubeereddewo mu bulamu. Sigamba nti mbeereddewo le Vixen, no. Oba okitegeera but sirabangayo omuntu yenna Yesu gwe yakolera ekyamagiro nga Lazaalo gwe yazuukiza agamba nti Yesu mpulira abasumba babulira enjiri ba Benihini ba Pasese Nyonga babulira enjiri nti wanzijjayo emagombe ndi mulamu nzizaayo. Omukazi yalina ekikulukuto taddangako maaso ga Yesu n'amugamba nti ki nzizaayo komyawo ekikulukuto mu bulamu bwe. Waliwo omubbi eyali ku musalaba yagamba nti bw'oba ddala oli mwana wa Katonda bw'otuuka mu ggulu nzijjukira. Oli omulala gw'oleekana biki? Yesu n'amugamba ku lunaku olwaleero ojja kubeera nange in paradise. Oyo yandigambye Yesu mu ggulu nkooyeyo. Mpulira abasumba babulira enjiri nti wali omubbi eyakola ki? Kakati kankubuulire, kankunyonyole kino. Kankunyonyole kino ensigo eyogera. Ensigo ekola ki? Eyogera. Jamil Sechanzi yampa emmotoka Mercedes Benz C200 njirina mu lujja lwange but buli wennyingira emmotoka eyo bweti mpulira eddoboozi Jamil Sechanzi buli wengivuga mpulira eddoboozi Jamil Sechanzi ne bwe mba ngitunuddeko obutunuzi Jamil Sechanzi. Kakati le Vixen ayinza okubanga eno ensigo ebadde eyogera etya nga bw'atuuka mu traffic jam serebu emmotoka gye baakuwa oba okitegeera kati ng'awulira maybe kimunafuyanga ye celebrity oba okitegeera kakati nga bw'agenda aba mu supermarket kola shopping yeyo gye baakuwa okay nkati nga ye ayagala maybe buli kyalina mu bulamu bwe nga yakyekoledde oba okitegeera kati abantu nze ndabye comments ezimu ku Facebook webalejjizaayo oba okitegeera abantu omukono guno bwe gugaba guno tegulina kola ki kumanya oba okitegeera that is right but ensigo Yesu yawonya abantu betutamanyi muwendo naye be yawonyanga mu maaso g'abantu abo betukyayogerako lwaki because abaawandika Bible baali bajulizi baakirabako. Point yangu kitegedde kufuna waliwo ebyamagero Yesu bye yakola that the world does not know. Naye ebyamagero bye tulabako bwe tuti
oba bye tuwulira byebyo byakoze. Pastor Senyonga bw'asabira omuntu n'awona ekyo tetukimanyi era tetujja kimanya. Alina mwogerera nti oba okitegeera wuliriza ekyo tetujja kimanya naye oli afunidde ekyamagero ku kituuti ng'ensi yonna eraba nga kamera weziri tugamba nti Big Ben yali muzibe w'amaaso nga tumumanyi ku kyalo naye Pastor Senyonga we yamusabira Big Ben yakola ki yawona naye nga waliwo be basabira mu counseling ng'ensi yonna tekola ki teraba oba okitegeera. So the problem of ensiga eno maybe yali nti nagisiga ng'ensi yonna ekola ki eraba. You cannot control ne bw'oba oyagala nnyo tosobola kikontrolinga. Levikson abakwate ye emmotoka n'agizza nga nange bwe nagimutwalira ku La Grand Hotel nengimuwa naye n'agamba nti emmotoka yadde sijagala because of this and this reasons kangikwate in person nange njitwale njizeeyo. Munange emmotoka yagikwata yayita Wisdom Kaye ate n'ayita bannamawulire. Ani yayita bannamawulire? Kuba bagamba nti gundi Levita ayitangako ku bannamawulire gwe yagira bannamawulire bajje ngo waaye emmotoka. No, kati kino kyenkunyonyola kyemmanyi is Levikson yayita bannamawulire ng'ayagala kyenamuwa in public kiddeyo mu public. That is why ne bino byonna oli mu biraba nga bikola ki nga bitambula nga bigenda mu maaso. Era waliwo ebintu bigamba nti Laneeko oyo si we pulezidenti wange. Era wembadde ngenda tugendeyo kati direct ekituufu kiri nti bagamba oli dictator. Yes. Tebakulondangako mwali mu kameetingi awo gwe Wisdom ne Levi yaliwo ne baani ne mulemererwa okulonda omuntu n'ovaayo n'ogamba nze pulezidenti wammwe okuva n'olwaleero ne bakuwa emyezi 6 gyaggwako n'oyisa audio n'ogamba sivaako yayita audio eyo. Wow. Kakati njagala okunyonyola kino simanyi oba kaadi yange ntambudde nayo maybe ngireseeyo but njagala kulaga wano something. Twagala ensonga zino abantu bazikole ki bazitegeere ebintu byogamba nti toli mukulembeze. Ndabye ne ba Edwin Lutayo bamanyi bani aba New Chapter New Chapter be bani babeera South Africa eyo baana balokole bayimbi bagamba bano abayimbi abayimbire wa Pastor Bugingo tebakumanyi nga president bagala mulonde abagamba tebamanyi then that means bakalokoka. Okitegera that means bakalokoka. Kadi ngenda gikwata njikufunire njikuwe. Ne bw'ogenda ku Google n'owandika Kafande Laneeke ereeta Music One. Oba okitegera no bayinza okuba bakumanyi ng'omuyimbi but tebakumanyi nga president w'aba gospel artists. Fine kale kino kankinyonole ekya okunonda. Nakeera ku makya tulina groupu zaffe zetubeeramu eza WhatsApp ez'abayimbi bagita Gospel Heartbeat. Bandi ku Gospel Heartbeat ekiwandiiko ne kijja nti twagala abakulembeze abapya abakulembera federation. Kakati bulijjo nali njagala nkulembera abayimbi because ntambuddeko. I've been to the US, I've been to Canada, I've been to Schengen, mbadeke South Africa, mbadeke Dubai, ensi njiraba, mbadeke Kenya. I see the world. Mbademu US, mbademu 24 states. Nga neku star ya Michael Jackson, ntuse we Hollywood, ntuse neku Statue of Liberty, ne Washington. DC na wonkoze ki ntusewo kakati ndabye. I see how the world is moving at a high speed. Ndrabinze ko shoulders n'abayimbi abali international. Nga njagala industry yaffe nayo tugiyimuse. Nasaba Katonda n'engamba Mukama mpayo hit song. Era abandaba mwonna bampulira nze siinayo oluyimba lwali lufuuseko hit. What is a hit song? Yesu beera nange. Wipolo. What is a hit song? Komaweka. What is a hit song? Tande Replay. What's a hit song? Chiki Bombe. Nasaba Katonda nga nkyayimba mpayo hit song. Bw'obeera ne hit song obeera ne ddoboozi. Reason lwaki nina challenges zino olwaleero is because Levikson is a star. He's a superstar. Ayina eddoboozi bamuwulira. Oba okitegeera kakati Laneeke is a nobody. Oba okitegeera ogenda kuvaayo otya oyogere eri abasumba oyogere eri abalokole obagambe bannange muwagire abayimbi ba gospel. It was impossible because I was a nobody. Kati eno chance ejja jjukira nkugambye nti sirina hit song
okitegeera dakiika bbiri sirina position ojja oyogera ngani okitegeera Faruku kaakati nkeera ku makya nga bagamba nti you can be president waba artist the opportunity weeri nenkola video nga nsaba abaana abayimbi obululu nembagamba bannange nsaba obululu mu nnyambe nfuke ki president kaakati nze nkubuulira nti tulina kiri ekyokusiga n'okukungula ebimu ku makungula genakungula olw'okusiga emmotoka is support from the artists aba gospel bagamba omuntu asobola okusiga emmotoka tumuwe ayinamu ettooke asobola okubaako wakola ki bwatutuusa abayimbi aba gospel bwe babadde balwala wuliriza abayimbi aba gospel bwe babadde balwala mbadde nkwatayo akasente neŋŋamba nti I have mitwalo nga 10 oba 2 naye abayimbi bannaffe nammwe mu contributingeko tuyambe munnaffe that's the way it's been mbadde nga ndraisinganga support okusupportinga baki bayimbi bannaffe kakati mu meeting eyo mwe nalondebwa twali ku national theatre tutuukawo bwe tuti abayimbi ba gospel abasinga nga tebazze lwaki tebajja abayimbi over the years bakoye ebintu bya meeting they always meet and meet no action okitegeera bakoye ebigambo abayimbi babayita bonna babasindikira text message bwolooza kati nze namanya atya nafuna text message nenfuna ne whatsapp message come to national theatre voting new cabinet nange neŋŋenda bwe natuukawo nasangawo Ivodras nensangawo ne muganda wange Wisdom Kaye nembagamba you know what most of my time ndoza mulabye wallet yange nze sibeera na cash mbeera ne cards oba mobile money ku simu mobile money tekwali kadi zange nga tewali ATM Wisdom ne mugamba sirina sente za registration nagamba alanek kankusasulire Wisdom nansasulira registration bwansasulira registration nengenda nenesimba era nze kasita nayimirira bwenti teri yanyimirirako Vixon yaliwo oyo niwe Jovana ayagala obeera president naye yaliwo Ivodras ayagala obeera president naye yaliwo and many other people era basanyukana nnyo because we have those videos footage tumulina ebigambi bambu bakuwa myezi mukaaga okwatekwatemu nga webeetereza twakola interim nze nkugambye abalokole balimba nkuze nga kuva buto paka olwaleero wentuuse manyi kintu kimu abalokole bakola ki tebalimba naye olwaleero nkugambye ntegedde nti abalokole bakola ki balimba bazibu okitegeera kaakati abeeyita abalokole bazibu let me make that right abeeyita kakati tutuuka nga bagamba nti interim committee eno ekole 6 months ekyo sobola kiwakana that's true bwe twatuuka ku 6 months ne bagamba naye ebintu lanek byazaakola ne kiki ffenna kenga committee katwongereyo emyaka ki 2 asobole okugusa ki because they loved my vibrance okitegeera bwe tugenda mu restaurant nze nsasula bill eya meeting ya committee okitegeera because katonda ampadde omukisa God said I've blessed you so you can be a blessing okitegeera nze my whole life ekintu kimu kyenayiga kyenamastaringa kusiga busizi era nze buli lwensiga mbadde nkungula now to cut the whole story short kunyonyola kino muganda wange ne bampa emyaka 2 ne identity card Faruku njirina ngenda gikusindikira ogikube ekifaananyi ogiteekeko na even right now nga njogera batekuba bagiraba eno card gye mulaba baganda bange eriko expiry date ya 2021 okitegeera nze sirina printer wakanti nsobola printinga bintu byange bennyini be bagiprintinga olwaleero the same committee olw'okuba mulimu abantu abagenda nga balaba nga erinnya lyala neklipikinze abasumba gwe basaamu ekitiibwa gwe bayita kiki bonna batandisa okugolokoka gyendi tulina abantu abamu abali mu leadership nga balina amakanisa mwe bava amalala okitegeera but olw'okuba nti lanek ava wa pastor Jackson Senyonga nga n'ekyo kibatta so the Vixon byagamba nti tebakulondangako alimba ekyo alimba because naye yaliwo tulina ebifaananyi obiraba ebifaananyi obiraba oyo yaani oyo ate yaani ye Vixon kaye oyo le Vixon niwe Jovan yo yakute ne kamera ali mukuba laneke kifaananyi oyo mwami gwe nyimiridde naye bamuyita Prince Nika kai so le Vixon alimba ekyo nja kubuulira mazima le Vixon alimba era alokoke alokoke kakati muganda wange omuntu asobola kera nakwata benzi nagiwaayo basajja olaba bakuwa kagaali kayero
n'olwana nako n'ogamba nti akagali ka yero si kazzaayo naye omusajja n'akwata benzi n'agizzayo olowooza tewaliiwo ensonga wakati wammwe endala zino ffe ze tutamanyi ekyo sirina kyensobola ddamba akamwena entalo zammwe nze sirina nti nakwana mukazi wa Levikson ekyo tekiriyo sirina nti nze ne Levikson twali tulwanyeeko nkunyonyodde oli mukwano gwange videos tuzirina nga tuzanya FIFA ku peedi yange kwebiri nga tuzanya FIFA mukwano gwange ewuwe mmanyiwo Oluganda abaana ba kintu ki ekibatabula kaakati ekitutabula maybe buuza ye maybe ayina ensonga ze but me personally sirina buzibu na muganda wange Levikson kyokolaba mbadde ensirisi I've been quiet naye audio notes ezinkanga nezitiisatiisa obulamu bwange bakutiisa bantiisatiisa okunzita okitegeera I have those voice notes bwe nzibirizinga ensi egenda kwewuunya balokole banno bakutiisa ki bannange oli omusajja w'amaanyi tiimu Levikson okwata ku Levikson nze sirina kikyamu kye nali nkoze Levikson nze okukwata emmotoka nengimusigamu I did not do anything wrong oba okitegeera it is ekirungi kyenkola kyekindetera ebizibu bino nina abavubuka bangi benzize mentaringa obulamu bwabwe nga mbayamba ne bukyuka batuuka ne bakustabinga abantu abandaba Faruku nedda kantandikire kugwe Faruku oteeka okuba olina abantu b'oyamba maybe omusuziza maybe omwambaza ku ngato maybe there is something naye we wakikolera yali takirina okitegeera abantu abo tudde nga be bakuyimirira ne bakuvuma Faruku kimenya everybody andaba essaawa eno kubukedde tijjo bawantu bonna bamanyi the pain of helping waliwo akatabo ke nasoma kagamba nti when helping hurts okuyamba wekuluma oh boy kati wulira wagamba omusajja ono akugambye amaze okufuuka established artist yes kati ate aleeta amazalawo omusajja nekimuluma n'agamba wamusanga ddala akugambye kakati no nze Levikson was an upcoming artist okitegeera upcoming kigambo kiri broad okitegeera kakati ye okuba nti olwaleero avuga Alpha ayina n'emmotoka endala eziri mu bujjaabi okitegeera n'atandika okulaba nga bambi Benz gye namuwa tekyakwalifayinga kubeera mu lujjaabi n'agizza it is not a crime okitegeera agizizza that is okay nange bwagikomezaawo ku nsulo nange nengikwata nengiwa oyo yennyini azagivuga because gundi namulaba avuga bwati ng'akkirira wano wa Pastor Jackson ng'akkirira bwati ng'agireeta kati bwe namulabye ng'agireeta era naye n'alabika ng'aginyumiddemu omusajja ali hapa yankubira ku ssaawa nga ttano ez'ekiro n'agamba omaye ekiriwo nafunye benki ki ekiriwo oliwa ne mugamba yo bugenga bugenzi n'agamba jangu so bwe yajja ng'agivuga era naye n'alabika bulungi nga Levikson bwe yali alabise luli nange ne mugamba emmotoka yiyo so lanege nga tumaliriza kigambibwa nti abasumba gwoli wa Ssenyonga omwegaana kakati ngamba ensi yonna ng'eraba amanya n'eddoboozi mpitibwa President Lanek nga nze president w'abayimbi baki gospel bonna mu Federation of Gospel Artists Uganda okitegeera nze ndi memba era nsabira wa Pastor Jackson Ssenyonga ku Christian Life Church ewayise Top Media wesangibwa era enjiri jabuulira enjiri ey'omusalaba enjiri etali diluted enjiri eri konko tetuzawula abagoberezi anti kati waliwo omanya amatanga waliwo enjodeko amatanga galimu amazzi pasita kyabuulira ezi diluted Bible egamba tunaabalabira ku bikolwa byabwe mubamanyi laneke tumalirize Bugingo gundi akolagana nnyo ne Bugingo Levikson bw'okolagana nnyo ne Ssenyonga bwe mwakwata bw'okolera wano kuto si wenkolera mpeereza kuba kuweereza tukulaba kati wulira point ya kyogereko kino it's the biggest show in the gospel music industry. That is true. Mwakwata music wa Levikson ne mumujja mu system ya Top Media mugita Top Media
top media yonna Levickson music weta playing ntewo zammwe ugundi yabwe kiri kakati mwamukasukako ne wabweru mwamukasukako wabweru nemumukwata amatayi no kati omuntu yenna alaba akube requestinge oluyimba lwa Levickson maybe tebalu requestinga ng'oli okurequestinga Chikibombe agamba kan requestinge omusaayi oba kan requestinge oluyimba olunziza oba olwogera ku kintu kirala oyo abasumba ndalo zammwe zirimu abasumba ono Ssenyonga akuba Bujingo ate Bujingo wandi wa Levickson oli wa Ssenyonga zintalo zimulimu kakati kyemmanyi ku musumba wange ekintu kyonna ekikwatagana ne bannabbi ab'obulimba oba abasumba bonna ababuulira ekintu kyonna ekitali ku mulamwa gwa Kristo okitegeera takikiririzaamu era akirwanyisa. Reason being bw'atakirwanyise ye nga Pastor Jackson Ssenyonga fe abaana abakula oba mutabani we Joshua Ssenyonga ajja kutuuka akaseera nga bannabbi ab'obulimba bayitiridde obungi mu ggwanga okitegeera nga omwana amaanyi g'alina matono okitegeera ayagala baveewo bannabbi ab'obulimba. Tumalirize omusajja yaŋŋambye ebikolwa bya kifere era n'aba artist ba gospel bakubingiramu kakati kino nkyogera mu lwatu. We have the biggest following of gospel artists. John abadde Mityana and wabaddeyo abayimbi abasukka mu 48 nga bazze mu meeting. Nga meeting eri called by the president. Kati kankubuulire kino nze okubeera president wa Federation of Gospel Artists Uganda. Lanek is bigger than Federation of Gospel Artists Uganda. Kiddamu Lanek is bigger than Federation of Gospel Artists Uganda. Gwe nga Lanek tanabafuka president wa Federation. Buliriza Lanek is what? Lanek is bigger than Federation of Gospel Artists Uganda. Even without Federation of Gospel Artists Uganda, Lanek can still lead gospel artists. If they feel tebanjagala mu Federation of Gospel Artists Uganda. Mutoina hitu songo bakulembera kuki? Kakati lady bwaba tayagala mu kulembera agende. Bugembe bwaba tayagala mu kulembera agende. Omuyimbi yenna bwaba tayagala mu kulembera akole ki? Agende. Abagala bakulembera nga babilivingira mu kwolesebwa vision. Omwaka gugwako ng'olabye concert ya Levickson ne Bugembe. Kakati fe twagala omwaka gugweko nga bw'olaba Abamisiri nti olaba Gundi Waikibenda, olaba Chameleone, olaba Jostede, olaba Ziza Bafana, olaba Comedy Store naye Alex Muhanja alina kyakozeeyo oba okitegera ng'olaba ebintu ebyenjawulo throughout the month, throughout the year. Ekyo kye twagala okulaba mu gospel music industry. Muganangera ne yes mbu bino ebikola byokola n'okwata essimu n'okola selfie ndi wano ne Levickson kati mugamba biki n'oweereza oba oli mu charite za Gundi oli ku charite ze za Levickson n'okwatakwata ebintu awo n'obiweereza abazungu n'okuba amajja n'olya cover bintu bya kifere wali obikozeeko kakati ate sagala ate bakrosinge line oba okitegeera sagala nnyo omuntu akrosinge line oba okitegeera aleete obujulizi obwo bwagamba nti saba obuyambi ngambusabira mu linnya lya Levickson. I don't do that. No, nina abazungu era basupportinga obuweereza bwange. Ndi muweereza bannange, ndi muweereza wonna wentambula genda Bulaaya wamba ngenze kola accountability report. Ndi muweereza. Yes. So nina projects ez'enjawulo zenkola mu ggwanga. So yamadako wasinga kati aba crossing the line, what is it like? Yo kyabadde asaba from you kyeyaŋŋambye Faruku n'aŋŋamba ogambeeramu muwadde emmotoka ye owooza kozesa linnya kakati Faruku kino kyogera ne ku kamera sigenda kukozesa linnya lya Levickson anywhere because sirikozesa mwana
Okitegere? No. Sigenda kozesa linnya lya Levikson anywhere because sirikozesanga nako. Okitegere? Bwe mba ntegese ekivu ne mugenda ne muyita ajja aweereze. Bw'aba tayagala tekujja kuba musango. Abayimbi ba gospel bangi nnyo. Buli kanisa eri e Uganda erina omuyimbi wa gospel sinakindi nga n'omusumba yennyini naye muyimbi. Pastor Wilson Bugembe ekkanisa ye erina abasumba abayimbi abasukka mu 10 abali recording. Wano ku Christian Life awo tulina abayimbi abasukka mu 10 nga ba recording artists. Show zonna ze tubadde tukola Levikson tanaba kuyimba ko yadde never. It is the biggest viewed concert in the country. Every Sunday. Waliwo ekibiina ekirala ate ekyagala oba ekikulwana Levikson alina ekibiina. Omanyi bitutukako omusajja. Kakati Levikson alina kye bayita Levi Nation, then waliwo n'ebibiina ebiralalala awo. We cannot all agree. Abamu ku bo babaddewo mu industry longer than I have. Kitegeera? Nze nkomyewo just mwaka gumu. Kati omuliro ba mungi simanyi. So omuntu tasobola kujja myezi ena ng'ate alina views ezisinga mu ababaddewo 15 years n'olowooza tebajja kulwana bafa alina okulwana. So waliwo kye bayita oba embuba jealousy. Kitegeera. So ekyokuzzaayo emmoroka gwe emmoroka ogigaba omuntu okuddiza emmoroka owulira otya? I was heartbroken. Nja kubuulira mazima because bw'osiga ensigo ate togenda ate n'ogikola ki n'ogijjayo okirinda n'ekola ki n'emera n'ebala ebibala and so forth n'ekuwa n'ensigo endala z'osobola okusiga awantu awalala oba okitegeera. So by'okujjuza it really broke my heart. Kiringa omwana okeera ku graduation day nga wamuweerera from primary n'atuuka ku graduation day n'agamba tolina kye wali okoze ki. That happened. Osuuziza omuntu mwaka mulambo olwokuba yazimbye flat alaba nga tolina kye wali omukoledde mu bulamu. Kitegeera tubirabye that is the life we live in, but abantu balina okuyiga ekintu kimu okubeera grateful. Okitegeera siina lutalo na Levikson mmoroka agizizza nange njikutte njiwadde ani Wisdom Kaye. Levikson agende mu maaso ng'aweereza Mukama. Wali bagambye Katonda talyamuntu mmoroka eyo nagizizaayo naye ate lwaki agiwerekerezako ebigambo ebikyamu? Lwaki kugwe naye ani mukyamu mu industry yamu? No, kakati nze nkunyonyedde siina lutalo na Levikson era siriba na lutalo na Levikson. Bw'aba alina obutakkaanya mu nsonga ezimu nange oba okitegeera tekijjaawo nti muganda wange oba nti mukwano gwange oba okitegeera. Yes, ebyo bibaawo. Ab'eŋŋanda bagamba batya mu Luganda beekuba ebita ne bamala ne Oluganda bita. bw'osanga abaagalana nga balwana toteekayo kikyo because tomorrow bw'ojja obeera shame. Enkya don't be surprised kungaba ne Levi nga tubonga nga tuseka. Kaye ali atya? Wisdom Kaye talina buzibu. Wisdom Kaye is my vice president. Bwe emmoroka terina emmoroka ebiwandiiko byayo bibuzaabuza mbu nannyiniwo yafa simanyi yali mu Nigeria simanyi bukiga kiri kitya? Singa essaawa ezino omu ku bo ali mu kkomera because nawe olwaliwo ekintu ky'olaba nga naawe it's just created. Oba okitegeera? No, kakati bajje banzijeko n'essimu because teriko biwandiiko. Bwe nkwate n'essimu ne njikuwa ne gamba nti Baruch kwate n'essimu. God bless you. Ate ofaayo ki? Teri azze kulondoola. Kati myaka 2 waliwo yali amugambye azzeeyo Morocco baki. Baddeko emisiiba. No. Okay. Tweyanze. Ekadi yagimuwadde kuba wagambye ekadi yagirirako amabanja simanyi yabadde yeewolerako nabadde naye kadi n'agiwa Kaye naye nga kadi eraga eriko emisiiba. Omusajja yafa n'anyumirwa simanyi ki yali mu Nigeria. No, kakati emmoroka eyo yaliko mu video ya Big Eye. Yali mu bondi
okitegeera bwenagenda mu bondo gigula ne baŋŋamba eno babroka nti bamanyi eno big idea yakoleddemu vidiyo ne bagamba okay fine kale omujimbe okitegeera bondi weeri kaadi bagimpa eri debt free okitegeera so bibaawo ebyo